Poliisi ye Kawempe ng'edumirwa okuliira ebikwekweto ku poliisi eno mu singles dance ekweza ekikwekweto mu eyodde abateeberezebwa okuba bamenyi b'amateeka 30. Poliisi ebasanze nga babadde banywa enjaga, babadde bakuba zzaala, nga balemeddwa n'emisomo gyabwe olw'okuba banywa enjaga ne bakuba n'ezzaala. Kino kiddiridde obumenyi bw'amateeka okweyongera mu bwayise nga bakwate basangiddwa mu bibanda bya firimu ne webazannyira zzaala nga bano babakunguza mpaka ku poliisi e Kawempe. Buli kaseera kuba babatubonereza bajja ne bamenya amaduuka gaffe tugakoye mu butuufu babakwate babatwale babasibe. Akulira ebyokwerinda ku kyalo Jackson Kayongo ategeezezza nti bwayise abadde azzeemu okwonooneka nga abavubuka babba abantu emisana ttuko. Ne poliisi ekikwekweto kyekoze tukisiima ennyo olw'ensonga bwayise kati obudde bwa kawungeezi obadde nga tusobola. Asabye poliisi okugenda mu maaso n'okufefetta ababatigomyamu. Ebyo nga biri bityo, poliisi ye Katovu Mulengo ekubye Steven Samanyo w'emyaka 20 omutuuze w'eruka akamusimba bula amasasi ku mutwe bw'abadde agezaako okudduka obutakwatibwa mu kikwekweto ekidumiddwa DPC Asamukundane. Bakutte ababbi nga basala makufulu babadde bava Kinoni. Bino okubaawo kiddiridde abatuuze okwekengera abavubuka abadde beesibidde mu kiyumba nga tebamanyiddwa kyokka poliisi ebadde etuuka mu kifo kino okubakwata n'agezaako okudduka era nga essasi we limukwatidde. Abo babadde bamenya amateeka bazaala nga bw'olabye badduka emisinde tebagoberera n'omusana n'ekiro. Nekyazanga poliisi eyodde abantu 40 abateeberezebwa okuba bamenyi b'amateeka mu kikwekweto ekidumiddwa DPC Kenneth Kabwigo. Naddala nnyo abavubuka abataagala kukola basuleddwa nga batugomya abatuuze bano emisana babeera ku mirungi n'enjaga bali mu mabaara n'ebibanda bya firimu. Basaze ko bala yonna tutolya fuma abali yana abatalina babazizi wabo abakwate basangidwa n'ebiragalalagala nga mayirungi n'enjaga tugenda batwara mukoti abateeka wegali tubakore kanga amateeka mu bogogere. Rejas Semiyaba ne Waligo Sadati bakusakide gwirino Club KD TV 1.